Bannange kino ekimuliro bakyani Mami, we're live on Soul TV banange G256 audio ota Yesu yeebazibwe. Amina Yesu yeebazibwe. Obulamu buli butya? Bulungi. Ndowooza mu nsi yonna afa abakuyina leero. Kubanga kiraka bakunoonyeza ensi yonna naye Salt yeekufunye. Amina. Obulamu bulungi twebaza Mukama. God is good. You look so smart. Thank you. N'omusumba alabika bulungi. Bwatyo. Badde obulidde wanga tubadde tukunoonya nga tetukyakulaba. Kuweereza Mukama nakulabirira gwe yampa is here. Finally ekintu kye tubadde tusinga okubeera nga twagala kwe kuwulirako ne ku sayidi y'amakula bulijjo obutambi obutambula bu references zonna ze tukola nga tuzijja ku Pastor Aloysius Bugingo ne references z'akola oba obutambi bwe tutemaatemamu mu ssaala gy'abeera oba mu kusabisaakwe naye nga tetuwulira nko sayidi y'amakula okuviira ddala bineno ebyatandikya mbu bandibeera nga baawukanye neera Pastor Aloysius Bugingo anayo ekyana ekisheshe ekinyarwanda ekiri mu kubeera nga pepeya nakyo mu hoteli emu wanino mu ggwanga erya Uganda. Mwana wattu finally Susan avuddeyo okubeera nga ayogerako eyo ensonga nange nandyagadde okubeera nga njikuleetera nga sigitemyemu naye ng'akyendabyewo omukwano oguli waneeno gwa kimmemmette ne saaviisi y'olunaku olw'Essande mwana wattu baagigenze kitono emmisa yabadde kitono wabula ennyimba ez'omukwano ze zasinze okubeera nga zikubibwa mu kaseera ako ak'okusinza ak'okkuba ettenda ku guno omulundi baakubyewo nnyimba za mukwano okwongera okunonnogga ensonga eri nti ensolo kweri ku kizigo obutambi bwonna bwonna kambukuwe waneeno ku SMX Media naye nga sinabeera nga mbukuwa sooka kwebaza gwe yasubscribinga edda nti weebale nnyo weebali ennyo nnyini ddala naye tanakubeera nga osubscribinga bambi subscribinga nga notification bell ebisigadde obitulekere obutambi bwe buno. Bannange kino ekimuliro bakyani Mami, we're live on Soul TV banange G256 audio ota Yesu yeebazibwe. Amina Yesu yeebazibwe. Obulamu buli butya? Bulungi. Ndowooza mu nsi yonna afa abakuyina leero. Kubanga kiraka bakunoonyeza ensi yonna naye Salt yeekufunye. Amina. Obulamu bulungi twebaza Mukama. God is good. You look so smart. Thank you. N'omusumba alabika bulungi. Bwatyo. Badde obulidde wanga tubadde tukunoonya nga tetukyakulaba. Kuweereza Mukama nakulabirira gwe yampa is here. Kubanga kino kiraka kikambwe mwena munyumye bulungi nnyo ekimuli kino kiraga wa ekimuli kya pavin. It's a symbol of love. We love her, we cherish her, we have come to support her. She's my person. Yes. Olwo abadde bamanyi mutokyali mu Uganda aliko wali mu nsi endala ate wano tukulaba njagala Uganda njiveemu ndage wa sente zinyumira mu Uganda. Yes. Kagambo kamu kogamba Pastor Aloysius Bugingo omwami wo. Mugamba buli nakati kandabe yakapya. I love you honey. Echo. Wow. Keiko. I just love this guy. He's amazing.